Wandizaako nnyo ku Yugi Update TV kosinzira okuba ng'otuuliriza gwe mukwano gwange. Abayeekera ba M23 abali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bavuddeyo ne bagamba ne basindika message nkamu ne bagamba nti nno ebizibu bya Democratic Republic of Congo bigenda kusolovingibwa n'Abakongo bennyini ffekka na ffekka, wabula temusuubirayo foreign countries ba foreigners okuinterruptinga ebizibu byaffe mbagenda obisolovinga. Ekyo tekiriyo, ekyo kakifuuwe, ekyo mukimanye. Bino abyogedde lwaki? Abyogedde mu nnaku ey'ekitalo omu ku basaabayeekera b'akabinja ka M23 era n'asindika n'amabugo eri mu famire ezimu ez'aba South Africa abaafiiriddwako abooluganda baabwe 14 ku bamu abaafudde. Oli ku Yugi Update TV kosinza okuba ng'otuwuliriza era okola ky'amaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano. Gweyagala otoyinga kukkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko, ojja kuba osula bulungi nnyo toyingako gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Abali mu diaspora mbaanirizaako nnyo mukola ky'amaanyi nnyo nammwe mwebale kusharinga, commentinga na kusubscribinga. Akabinja ka M23 jjukira nti nno emabega President wa South Africa Ramaphosa yavuddeyo n'alangirira nga wagenda okutta abayeekera ba M23 nga bwe basse abantu be amagye ge abaana 14. Wano nno akabinja k'abayeekera kikabadde kavaayo ne kagamba ne kalangirira nti South Africa baba abagezi bakwate enguzi zaabwe bazijje mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kubanga zino entalo ziri political temwetaaga ziyingiramu. Era bavuddeyo ne bagamba zino ensonga tujja zisolovinga ffekka Abakongo, abula tetwetaaga abantu babunaayira nti bagenda tuyambako ne external forces okusobola okusolovinga, wabula zigenda kuba zongera bwongezi kiwundu kiteekamu kukyongeramu munnyo na ddagala. Ensonga bagenda kuba bagitabangula butabanguzi bwe bateeba agambye. Kinajjukirwa nti nno South Africa yafiirwa abajaasi 14 ne mu bajaasi bano abaafa mulimu omu eyaleka ebbaluwa era omu ku ssaabayeekera amanyikiddwa nga Joanna bino we yagigwiriddeko oluvannyuma lw'okugisoma n'agamba ngenda sindika obubaka eri famire zaabo abali mu South Africa abafiiriddwako abantu baabwe. N'agamba bamuyinza okulowooza nti nno nkikola for sympathy nti nnoonya busaasizi. Wabula kino nkyogera kubanga kyankutteko ku mutima. Agamba nti oluvannyuma lw'okusoma obubaka buno nga bugenda bwe buti omwami ono eyafudde ku emyaka 3 egy'obukulu yavuddeyo ng'awandiikira mukazi we Bankalwa n'agamba nti mukyala w'oddamu okuba nga tompulizza manya nti nafudde, wabula bwe nga nafudde nkwegayiridde era nkusaba ogende mu maaso n'okulabirira abaana kubanga nsindikiddwa ku mission nzibu ennyo ate nga n'ebyokulwanyisa byaffe bye tuyina bya wansi nnyo. So nsuubira okuwona n'obutawona, abula wemba siwonye abaana balabirire bulungi kuba mission gye ŋŋenzeeko eridde eddire. Kaakati bino Joanna Ssaabayeekera we balo yagifunye agamba yamukutte nnyo ku mutima kubanga enjukiza nange ebiseera ebyo nange nga naakava e Rwanda nga ngenze mu magye nali ndese famire n'abaana naye ng'ate nnyina kufollowinga orders kubanga nali mujaasi era ng'omwana eyafudde yabadde afollowinga orders ng'omujaasi yenna kyalina okukola era ngenda mu maaso n'okuba nga mbasaasidde nnyo era kyankutteko nnyo. Agamba kyankutteko nnyo ku mutima era ntwala obusaasizi ba famire ezo nti bannange mutusonyiwe era tusaba busaasizi. Obadde ku Yugi Update TV nga kw'osinzira okuba ng'owuliriza.